Yes, mugamba ki baganda bange, kansubire nti buli omu ali bulungi. Nina, ensonga gye nzize okwogera ku kantu katono nnyo nnyo nnyo. Naye, oboolyawo, kagenda kwongera okutuzibula amaaso. Kuba manyi bulungi nnyo nti buli lunaku olukya, twongera okuzibuka amaaso. Oboolyawo, kusingira ddala, tuongera okuzibula bannaffe amaaso kubanga tuli mu mbeera gye tulimu ngeri y'abantu aba pretending nti ebigenda amaaso tebabiraba yeggwanga lyaffe lye tulimu nga tulina eddemwa oba nga tulina obuvunaanyizibwa obw'okubasomesa oba obw'okubazibula amaaso nti owange ky'ogamba kinono na kino na kino tokiraba so obwo obuvunaanyizibwa bukyaliwo era mbasaba banaye tetukoowa tugende maaso nga bwe tugula bannaffe amaaso. Essaawa ya leero eri abantu be tuwulira kya nnaku abangi balina eddoboozi kugeza ng'abayimbi, kugeza ng'abadokita, kugeza ng'abalooya ne bannaffe abalala bangi nnyo. Balina enjogera egamba nti nze siri munnabyabufuzi. Nze sirina saidi yonna yonna bw'owulira omuyimbi omuyimbi akugamba nti nze omulimu gwange gwakuba music siri munnabyabufuzi sirina saidi gye mpagira ye nga bw'agamba bw'osanga omusawo ng'omusawo agamba nze politics simulimu obulimu omulimu gwange gwakujjanjaba bantu bw'osanga looya ng'akugamba nze politics simulimu omulimu gwange gwa kukola bwa looya. Nawulidde statement ya muganda wange Kenzo ng'agamba nti bannaye nze politics tankwatako sirina saidi yonna yonna nekinkuba wala ate nga si ye yekka asoose okozesa statement bwetyo njagala bannayuganda tukimanye nti tuyina obuzibu nga tetunnaba kulaba Museveni nti kizibu wabula tuyina obuzibu bw'abantu ab'ekikula ng'ekyo era njagala okuyisa mukisa guno bategeeza bannayuganda nti abantu ab'ekikula ng'ekyo aboogera bwe batyo bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okusigala nga bakyatukuumidde mu mbeera eno gye tukyalimu essaawa ya leero. Omuyimbi eyandikozeseza eddoboozi lye mu kwogera ku bikyamu mukwogera ku kutokyalinga okutulimbula bannayuganda bannayuganda okusibwa eyandikozeseza eddoboozi lye okulaba nga ayogera ku ebyo akugamba nti nze siri mu politics ebyo tebinkwatako. Dokita eyandibadde avaayo ayogere ku malwaliro okuba nti temuliimu ddagala ayogere ku malwaliro okuba nti si mazimbe akugamba nti nze ebyo tebinkwatako siri munnabyabufuzi amalwaliro ne gasigala nga teriiyo ddagala. Amalwaliro ne gasigala nga si mazimbe. Omulamuzi eyandivuddeyo kubanga omulimu gwabwe gwa kusoma oba omulimu gwabwe gwa kulaba bintu mu ngeri gye bateekeddwa birabamu ddembe lya bannayuganda erityoboolebwa ebiri kimu ekigenda maaso ekitali bulungi bannamateeka kibavunaanyizibwako kuvaayo bakikomentingeko niyo omulamuzi ajja kugamba nti nze ebyo tebinkwatako kubanga nina kukola kya bulamuzi. Ate ng'era tebabikola mu ngeri nnambulukufu y'ensonga lwaki teriiyo munnamateeka atakolera ku ntoli za mwami Museveni. Odaze obalaba ze basala baganda baffe basegirinya bakyali mu kkomera tebalina musango naye abalamuzi tebafaayo era teboogera kubanga ki kubanga batambulira ku ntoli za mwami Museveni oba batambulira ku order from above eryo ly'eggwanga lyaffe baganda baffe lye tulimu. So abantu aboogera enjogera bwetu njagala tuba challenginge njagala tukimanye nti be bamu abate babulabe nnyo okusinga ono avuddeyo n'ayatula nti nze nzize ku saidi y'abanyigiriza abantu abo njagala mukimanye nti babulabe nnyo njagala mukimanye nti bakoze ky'amaanyi okutukuumira mu mbeera essaawa ya leero gye tukyalimu kubanga eno embeera egenda maaso mu ggwanga yeetaaga bannayuganda ffenna okuba nti twogera eddoboozi lye limu nga bwe tuzze tubiraba mu nsi endala
Gawe wabeda we chigenda maso mugwange chitali chitufu, kabere muyimbi, kabere nakatemba, kabere musomesa, kaberani, ajja kuvayo ayogere ndi chineno techina kubera we chiti na we chiti. Nefe waneri yaba pretending anti bali mu comfort zone, eri yaba pretending anti buli kimu kiri nomo. Kalino, jagalo kuiso mukisa guno, obategeza bana Uganda. Nti tulina omulabe mwami Museveni. Naye ate tulina no abalabe abantu aba pretending nti ebigenda maso tebibakwatako.